Bannakibiina kya NRM 115 we buzibidde olwaleero nga be beesowoddeyo okuvuganya mu kamyufu okukwatira ekibiina bendera mu kulonda kw'ababaka ab'omukago gwa Palamenti ya East Africa. Mu beesowoddeyo okusunsulwa kuliko n'ababadde mu bifo bino okuli Paul Musamali, Namala Dens, James Kakooza n'abalala, era mu kwogerako nabo bategeezezza nga bwe bakyetaaga obudde okumaliriza ensonga ze batandiseeko, naddala akatale akawamu, okwegatta kwa East Africa n'ebirala. Leero tuze ku expression of interest tusobole okuddayo okuservinga term yaffe eyokubiri. Ojjukira nga tulinayo akatabagano n'abaganda baffe abeeri wansi e Rwanda, mujjukira ensonga zeetaaga experience. Mu balala abalaze obwagazi mwe muli Fred Bahati, Muvule Ronald, Alex Oyokidi, Mutegeki Ronald, era ne boogera ensonga lwaki. Ekizibu nti abantu tebategeera East African Federation kyeki. Kakati nze Fred Bahati nina enkizo nti wano mu Uganda nsobola okwogera ennimi ezicoveringa oba eziyinza okwata ebitundu nga 80% ebya Uganda nga sigenze namuvunuzi. Nti ng'abakulembeze tulina okutuula wamu tulabe nti omuntu bw'aba wano e Kampala n'agenda e Kigali afune environment nga y'emu. If we do not abandon, if we continue looking at ourselves as different people, we are not going anywhere. To promote the interest of Uganda. I have been the flag bearer Nakawa A. All these areas of competence that you can go and share with other colleagues of ours across the board. Abaliko obulemu nga bakulemberwa Nankabirwa Harriet Kinyanso bakakasiza nti nabo balina obusobozi obumala okukiikirira eggwanga mu palamenti ey'obuvanjuba bwa Afrika. Kyova olaba nvuddeyo ne ŋŋamba nga nze aliko obukosefu, abayala bonna abasinga tebalina bukosefu, nze ne ndowooza nti eddoboozi ly'abakosefu lijja kuvaayo bulungi. Abavubuka bazze mu bungi okwewandiisa era nga bakulembeddwa Alan Muyinda, bagamba bazze kuba tewabaddewo okusasula nusu n'emu okuvuganya ku bifo bino, era ne balaajanira akakiiko k'ekibiina ak'oku ntikko okubalabira ddala. Abo abalowooza nti byagenda okuleeta meaningful debate, lwaki omunauganda omusuubuzi tagenda Kenya n'akola ng'omunakenya wajja e Uganda? Olw'ebizibu ebingi bannansi, naddala bannayuganda abawansi, bye baagaana. Sabe Katonda mbeere mpite mu kasengejja ka National Resistance Movement akaseek akagenda okutuula enkya. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM, Dr Tangodo, yakakasiza nti enteekateeka etambudde bulungi era nti bagenda kutwala amannya agaze mu kakiiko ka CEC gasunsulwe. That you've done us proud by coming in this big number. And you wait for our results after CEC tomorrow. I want to thank you. Paalamenti y'omukago gw'obuvanjuba bwa Afrika etuula mu kibuga Arusha ekya Tanzania, nga Uganda eweereza abakiise 9, nga ku bano 6 baba ba kibiina kya NRM, omu abeera wa independent n'ababiri baludde oluwabula gavumenti. Robina Nantale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.